ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتين رزق الله سبحانه وتعالى ويو الله ونير الدي إن تنوسي زفه ممكنك وقوديو الله atuwadde ekyengera kino ekyokubeera nga tuli balamu, so nga bangi abajjulukuse mu bulamu buno obw'ensi olwaleero nga basuze wansi w'ettaka. Bw'aba Allah subhanahu wataala ng'akyatuleseewo tubeere nga tukola emirimu emirungi Allah subhanahu wataala gyatwagaza. Nsaba okusaasira n'emirembe biddeero ekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyatugira n'eddiini yaffe eno ey'obusiraamu, eddiini Allah subhanahu wataala gye yatusiimira mu Qur'aani ey'ekitiibwa. Naamira omwoyo gwange oluvannyuma emyoyo gyammwe okubeera nga tutya Allah subhanahu wataala n'okubeera nga twenywereza ennyo mu busiraamu nga tukola ebyo ebinatuusa eri Allah subhanahu wataala nga Allah atusiimye. Okusookera ddala nga mmaze okubakubiriza okubeera nga tutya Allah subhanahu wataala, tubeere nga twetegekera olunaku olw'okusinkana Allah subhanahu wataala nga Allah bw'atugamba nti wattaku yauman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tutye nnyo olunaku lwe tugenda okusinkana Allah, Allah lwagenda otuzza gyali. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, Allah asasule buli muntu yenna okusinzira ekyo kye yakolera mu bulamu buno obw'ensi. Atukulisaayo baganda baffe era nga tugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tukulisaayo baganda baffe bonna abavudde mu kwerekera mukadde waffe, atuzaalira baganda baffe olwaleero abali mu kkomera abatasobodde kubeera nti baziika ku kitaabwe, naye ate bwe tuba nga ffe tuziise tufunemu ekyokuyiga. Era tusaba Allah subhanahu wataala mukadde waffe Allah amusaasire, ne baganda baffe abali mu kkomera Allah abeere nga abagumya. Ekyo nno kigezo kinene, oyinza okukiraba ng'ekitono naye ekigezo kiki? Kinene. Abooluganda abana okubeera nga bali mu kkomera nga tebasobodde kuziika ku kitaabwe. Ate era mu ekiseera kye kimu era muganda waffe naye ali mu kkomera ate era kitaawe Allah n'abeera ng'amujuludde. Abantu abo Allah abatabanywezezza nnyo kuyinza okuyita ku nnimi zaabwe ebigambo ebitali birungi, naye tusaba Allah abanyweze ku nnimi zaabwe kubeere nga kuyitako ebigambo ebirungi. N'olw'ensonga eyo baganda baffe twetegekere olunaku olw'okudda eri Allah subhanahu wataala nga tukola ebyo Allah subhanahu wataala byatwagaza okubeera nga tubikola. Obulamu bwe tuli bulamu bwa kiseera, bulamu bwa kigayaaza, bulamu bwa kuyenga nfuufu, bwa kutawaana, nga Allah subhanahu wataala bwategeeza mu Qur'aani ey'ekitiibwa, walakad khalakna linsana fi kabadin, twatonda omuntu ng'ali mu kutawaana ebiseera byonna. Naye obulamu buno obw'ensi tebutugayaaza nebutujja ku mulamu okudda eri Allah subhanahu wataala. Buli omu abeere ng'alongoosa Allah subhanahu wataala agenda kumusonyiwa ebyo byonna ebyayita. Ebyo nga mbimaliriza, omulundi ogwayita twamaliriza suratul kahfi, netugiraba yali yeetoolerera ku bintu ebina: alfitan, fitina ddiini, wa fitinatul maal, wa fitinatul ilm,
thumma fitnat sulta. Allah yasembyayo kutujukiza okudde eri Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Allah yatujukiza okudda jali mu aye yasembyayo ddala okutulaga nti ebyo byonna Allah byabadde ayogera omuli ebikemo ebiri mu ddiini n'ekikemo ekiri mu kumanya ne mu maali n'obukulembeze mubibeeremu nga mumanyi nti mwenna mugenda kudda eri Allah subhanahu wa ta'ala. Bwebuba bufuzi tebukujjaku Allah, bweba irimu tekulalambaza naye kujjaku Allah. Mubeerenga mukola ebyo Allah subhanahu wa ta'ala babya ebyo Allah byatwagalamu. Olunaku olwaleero nabasuubiza tugenda kwogera ku musomo mulala ng'olunaku olujja we tugenda okutandika essuula yaffe, suratu Maryamu, gye tugenda okunnyonnyola ebigirimu n'ebigikwatako. Naye olwaleero biidhinillahi ta'ala tugenda kunnyonnyola ani atavunda mu kaburi, bwe mutwe gw'omusomo gwaffe. الذين لا تفنى في قبورهم abantu abatavunda mukaburi zawe. Oluvannyuma lwa Allah subhanahu wa ta'ala okutunyonyola n'okutulaga obuyinza bwa Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi sura mu suratul kahfi eyayita, twetaaga okumanya baani abo abatavunda mukaburi zawe. اتفق أهل العلم على أن جميع الأنبياء لا تفنى في قبورهم، أي أن أجسامهم تبقى ولا تفنى أجسامهم. أبما نيابو بالسلام بن جماهير أهل العلم بيغتا انتبا النبي با الله سبحانه وتعالى تبغفون دمي برجا ومقبري جبلي. وهذا القول اتفق عليه أهل العلم على أن الأنبياء أجسامهم تبقى بالنبي إمبير جابوي جس قلم كبري نغوي جتير الدوايو. واختلف أهل العلم أبمن يابمن باوكنا على حامل القرآن الكريم ومن تيقوات اجتبو شاء الله سبحانه وتعالى والمؤذن نومو عزيني والشهيد نوي يفير منتارو إز الدين والعالم نومو مني والصديقين نابا بوغير مزما. فاختلف أهل العلم اختلافا كثيرا أبا مني بفابو بسلام نباو كانا كبانتواه ورواو كانا أرنيني ويمولي حامل القرآن ومنتو يقوات اجتبتها الله سبحانه وتعالى أبف وافا ورمي زي جالنا أبف فوند مكبري وبت فوند والمؤذن نباو كاني رقو معزيني أبف ومعزيني وافا أبف فوند مكبري وبت فوند والشهيد نباو كان قوي يفير منتلز الدين وصحابة النبي محمد صلى الله عليه وسلم نباو كالي كبانتوابا في البدري ني أحد نباو كان يريابا مني أبافن مني تفوند مقبري وبافوند أبانتوابا مني باباو كان مرواو كان مرنني. نبي محمد صلى الله عليه وسلم يوجد حديث يا عوس بن عوس رضي الله عنه نبي صلى الله عليه وسلم يقانت إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة من نقزا مويزي سنجي اجتيبوا نقزرين انكزوا يوم الجمعة لنقور الجمعة فيه خلق آدم ونقول الله سبحانه وتعالى ليتون آدم وفيه قبض
era Allah lwe yamujjulula wafiihi nafha era Allah mu lunaku olwo lwagenda okulagira malayika efuwe mu ŋŋombe wafiihi saaq era olunaku abantu lwe bagenda okuzirika nabbi sallallahu alaihi wasallama n'agamba nti faakthiru alayya min assala muyitirize nnyo okunsaalira ku lunaku olwo olwejjuma faina salatakum ma'rudatun alayya bazima essola zammwe zemunsaalira ku lunaku olwejjuma nemunsabira nemubeera nga munsaalira ma'rudatun alayya allah azindaga asahaba babuuza nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam nebamugamba nti wakaifa tu'rabu salatana alayka wakad arimta essola zaffe allah azikulaga atya ng'oli madiina ate ng'omubiri gwo gwonna gwamala dde okumementuka yava nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti inna allaha harama ala al ard an ta'kula ajsad al anbiya allah yaziiza ku ttaka okubeera nga lirya emibiri gy'abannabbi alayhim salatu wassalaamu kyo kitulaga ti anna al anbiya bannabbi ba allah subhanahu wata'ala emibiri gyabwe tegiriibwa ttaka ettaka teririrya mibiri gyabwe allah subhanahu wata'ala ategeeza mu qur'aani ey'ekitiibwa ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون تمجزان مسوبرا انتيابو النابا في رمونتال الدين بفوير الله بل أحياء عند ربهم وابل أبان فابو برمو إلي الله وابي يرزقون الله بقبيلنا naye mmwe temukikola ki temukimanyi kati abamanyi ab'obusiraamu ku njawukano ey'okuvunda mu kaburi baagifuna ku shahid omuntu afiiridde mu ntalo ez'eddiini wa hamilu l quran n'omuntu eyakwata quran wal muadhin n'omwazinyi wal alim n'omumanyi al amil bidiinihi oyo akolera ku ddiini ye neboogera ne ku basiddiikin abo allah be yatenda mu qur'aani y'ekitiibwa abaffe abantu abo bavunda mu kaburi nga bateereddwa mu kaburi oba tebavunda kubanga bannabbi ba allah subhanahu wata'ala ajisaaduhum tabuka wala tufuna emibiri gyabwe nga bebateereddwa mu kaburi bwegyo tewegisigala era tegivunda nga hadisi ya aus bun aus nabbi sallallahu alaihi wasallam watulaze nti inna allaha harama ala al ard an taakula ajsada al anbiya allah yaziiza ku ttaka okubeera nga lirya emibiri gy'abannabbi naye emibiri gy'abasigadde minhum hamilu l quran mwe muli eyo yakwata quran wa shahid naye yafira mu ntalo ez'eddiini n'omwazinyi n'abalala abamanyi ab'obusiraamu bayawukana mu bantu abo olwawukana olunene olw'enkizo gye balina nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yagenda ku isra ne miraj marra bimusa wa huwa qaimun fi qabrihi yusalli yayita ku musa ate n'amulaba mu kaburi ye nga musa asaala هذا حديث في مسلم وأخرجه البيهق نبي صلى الله عليه وسلم ينما ناغانت ومررت بموسى وهو يصلي في قبره نينفتك موسى وينبي والله سبحانه وتعالى غسال مقبره كيف هذا هذه من الأمور الغيبية بيبيمكم ينتبتك الدوك وكرزا بطلبكم كيف مر النبي صلى الله عليه وسلم بموسى وهو يصلي في قبره
nabbi yayita ata ku Musa ng'ata asala mu kaburiye kyava Allah subhanahu wa ta'ala tegeereza mu Qur'ani yekitiibwa ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات بنابافر منتلز الدين ابتلب النبي تمغزان مروزا انتبافو بل احياء عند ربهم يرزقون بل مويري الله الله بغبيرلا تشيكي رمو الله تشاغبيرلا هي الارواح جيميو يجاب ميرمويري الله وهذه الأرواح إميو يجو الله إري الله تنعم الله جيغا بيريدا وترزق وتشرب وتأكل الله جيغا بيري بيينغيرا جينوا نيجيريا وبانغي بيكواتاغانا كومويو بيغامبو بينيني غا الله سبحانه وتعالى واتميزا من القرآن يجتيب ويسألونك عن الروح كل الروح من أمل ربي وابا كبوز الزكموي بيبيمك ببوزو أبا يدايا ببابوز النبي صلى الله عليه وسلم من أبا قريش أبا قافو أبا قريش وباقي اندري أبا يدايا نبامبوزي بنت بسط بقاقسي وبندل محمد النبي والله وطولت تانيك السورين كاتي ومويو قنو تريعو مني بقواتكو كجاكو الله يبويس غليزا Chogora magurine nkwata gana tano Nomu vili gomundu Omoyo Orukwata gana orusoka Taalukoha Yenkwata gana yomoyo Nomu vili gomundu Eri Allah Nga Allah subhanahu wa ta'ala Aletu omoyo Agujeyo aguteke mbili Mumuchi Mumuvirigo Vanga Allah imeujeya jitonda Ilawi ya malo jito onda ya leta Adam Alayhi salatu wa salam Na tunuri remyo ye jujuna Allah na kuata kabudhatan Oru kuata buat Na ganti haula abo Min ahli ljanna ba mujana Na kuata oru kuata Na ganti abo Bamuliro Inkuata gana yao Inkuata gana yomu yo Naguri ye yeri Allah Rukwata gano rukubiri Taaluku haa fi batni ummi Inkwata gana yomoyo Ingerije kukwata gana momoyo nomubiri Ngomuntu alimu rukutorwa nyina Bwamaro kuweze naku chikumi abiri Allah aletu omoyo Nibagu mutekamu Allah nagamba baguteke kebi ntubimeka Baguandi kekebi ntubina Memuri rizq Memuri ajali yago Mumuli oburongo fubwago n'obukyambwago. Olukwatagana lwakumeka. Lwakubiri. Olukwatagana olwokusatu. Omwoyo n'omubiri taallukuha yenkwatagana y'omwoyo n'omubiri fi halati naum mu kiseera ekyokwebaka. Banga omuntu weyebaka abeera mu ki? Abeera mu الموت الصغرى وكفوكتي وكتونو إليم يويجو الله سبحانه وتعالى أجيج منبانت تلفنا أثر يجعنا نبي محمد صلى الله عليه وسلم والصحابة جبان يميا إليم يويجو جيجين ديري الله وتسجد نجيبون نما مكرو الله نالا جيري جيموني جدا يو الله ناقواتي ميراري جيجيتو كدواكو أجل Nosangu umuntu ngafiri demuchi Mutulo Aye gambeti Allahu yatawaffa al-anfus Hina mautiha Wallati lam tumt Fi manamiha Neje jiba jitafud demuchi Mutulo tuwajo Fayumsiku lati Kaba alaiha al-ajal Allah na kuwate jitu kidwa kwa ajal ويرسل الاخرى الى اجل مسمى الله ناسيندي كيميرارا نجد ممبيري جاجو جيتوكي بويكو اجل يا جمالي بانغا ويرسل الاخرى الى اجل مسمى نباغو كوديزا ولابي نكواتاغانا يومو نو مبيري مكسيري تشوكولاتي تشوكويباك
Allah gukujamu tegugende eri Allah Allah nakwate je jitukidwa ko ajal emijitatukidwa ko ajali Allah najitani jidda mu mubiri jajo jisobola okutukiriza ki ekiseera kyajo olukwatagana lwakumeka olukwatagana olwokuna olwelukwatagana olw'emwoyo fil qabr al jasad ng'omwoyo gukwatagana n'omubiri ng'omuntu ateereddwa muki mukaburi kubanga Allah subhanahu wa ta'ala bw'aba abonereza omuntu mukaburi abonereza omwoyo n'omuki n'omubiri nga biri wamu tuli ffe n'abasiraamu abonereza omwoyo n'omubiri nga biri wamu era weguba gugabirirwa Allah era agugabirira kiki kyekimu omwoyo n'omuki kyokka ate ng'omubiri eri gye guli mukaburi omubiri gwe twogerako mukaburi muki muvundu ogutali gwa bannabbi kuba tumaze okulaba nti bannabbi be batakola ki be batavunda mukaburi naye enkwatagana y'omwoyo n'omubiri mukaburi yanjawulo jaba nabbi sallallahu alaihi wasallam agaye mu hadis wamararutu bimusa wahuwa yusalli fi qabri nayita ku musa ng'asaala muki mukaburi ye olwo olukwatagana lwakumeka lwakuna olukwatagana olwokutaano wahiya ashad nga lwe lusinga obuzito yenkwatagana y'omubiri n'omwoyo mu kiseera we tugenda okuzuukukira tugenda kubeera n'enkwatagana yaki yanjawulo tuli ffe n'abasiraamu omubiri gwe gugenda kukwatagana n'omwoyo mu nkwatagana yaki yanjawulo kati abamanyi baffe ab'obusiraamu kyeyava batulaga nti ebikwatagana n'omwoyo minal umuri lghaibiya byebintu ebitakola ki ebitalabwa byotasobola kutegeera bikwatagana na mwoyo kugumalayo kugutegeera kati nabbi sallallahu alaihi wasallam okugamba nti inna allaha harrama ala al ard an taakula ajisada al anbiya allah yaziiza ku ttaka okubeera nga lirya emyoyo gy'abannabbi bokka emibiri gy'abannabbi bokka so nga emyoyo eri allah miki miramu emyoyo egyo turuzak allah agigabirira gyegiri egy'abannabbi tuli ffe n'abasiraamu suila samahati sheikh al mufti ibn baz alaihi rahmatullah yabuuzibwa ekibuuzo samahati al mufti ne bamubuuza nti abaffe emyoyo gy'abantu bonna omuli shahid abaffe bashahidi emibiri gyabwe gisigala mukaburi kal ambiya nga bannabbi fa ajaba qaila bwe yali ayinukula yagamba bwati kad waradat al ahadith al kathira wajja hadith empitirivu minha hadith aus bn aus inna allaha harama ala al ard an taakula ajisada al ambiya allah yaziiza ettaka okubeera nga giri emyoyo gy'abannabbi ku bannabbi bokka amma gayru al anbiya abatali bannabbi ka shahid fahadha la dalil tekiriko buki tekiriko bujulizi ku bashahid niwankubadde wakad wujida badu shuhada wasangibwawo abaalwana entale ez'eddiini ng'emibiri gyabwe miramu nga bwe bateebwayo ka hamza nga jjo miramu tuli fenna ekyo tekiraga si bujulizi obukakasa nti jamii shuhada bashuhada bonna tabuka ajisaduhum emibiri gyabwe gikola ki gisigalawo tetugifuula mbeera hamza omubiri gwe gwasigalawo nga mulamu ibuni baazi nannyonnyola n'aga nti ekyo allah asobola okukikola karamatan lahum ng'akireseewo nga karama eri omuntu oyo niwankubadde nga si shahid kobeere gwe allah asobola okulekawo omubiri gwo karama olwokuwa ekiki kusinziira ku ddiini yo n'akirekawo karama
olw'eddiini gy'obadde nayo n'okumanya ekyo allah n'akikulekera bulekezi ngago ng'era allah waawa abantu abalala mu bulamu buno n'abawa karaama tuli fenna karaama twakinyonyola ebyamagero allah byakolera omuki omuntu owa bulijjo kibanga ekyamagero allah akiyisa ku mikono gy'abantu abalongoofu oba abamanyi kyo allah n'akibawa ayinza okuwa allah okubeera ng'oyanukulwa edduwa ng'edduwayo teddibwamu allah ayinza okuwa okubeera ng'ogaba seene nga tezikuggwako nga karaama ekyo allah kikkolera mu bulamu olw'obulongoofu bw'okola ki bw'olina kati tekiraga nti bajamiu shuhada bonna abaalwana entalo ez'eddiini emibiri gyabwe gikola ki gisigala allah akikola nga karaama oyo yali hamza n'abo abaali ebadiri abamu omuli taata wa jabir radiallahu anhu ayitibwa abdullahi bini hiram abdullahi bini hiram yaziikibwa figazwati uhud era yattibwa uhud y'omukuba shahid abaasooka okuttibwa e uhud yayita mutabani waayitya jabir nga tannabagenda mu lutalo n'amugaa nti ya jabir owange gwe jabir inni ara awwal maktul yuktal fi sabilillah ndabanga omuntu mu kulaba kwange kwendaba ndabanga nze agenda okusooka okuttibwa mu bantu abagenda okufiira mu lutalo lwa allah olw'e uhud tuli fenna ekyo abdullahi bini hiram akigamba mutabani we amulamira n'amugamba alaba be bamu ku bantu abagenda okusooka okukola ki okufiira e uhudi n'amugamba naye sirese kintu aazu minika shaiin sirese kintu ku nsinga kyakitiibwa ghaira nafsi rasulillah sirese kintu kinene nga nkirese oli wakitiibwa ng'oggyeko omubiri gwani ng'oggyeko omwoyo gwa nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam yasinga ekitiibwa mu byonna n'amugamba wa alayya dayn nina ebbanja nkusaba oli sasule wastausi bi ikhwatika khaira era nkulamira okuyisa nnyo bulungi bannyoko bayise buki bayise bulungi n'agenda mu lutalo fakaana awalu katil era yasooka okukola ki okuttibwa mulowo obuvumu bw'abasajja abo alaba nga yagenda okukola ki kusooka okuttibwa awamu n'ensonga eyo ate agumye akoze ki agenzi naye wobeera ggwe tusobola tuyinza obutasobola bwe yafa n'aziikibwa jabir agamba nti n'aziikibwa n'omuntu naye omutima gwange ne gutatebenkera oluvannyuma lw'emyezi 18 ne ŋŋenda fastakhrajtuhu ne mmuziikulayo nga talina kyakoze ki nga talina kyakyuseeko n'agamba nti ghaira anna fi udhunai shay okujjako nga kukutuukwe kukyuseemu akaki akatonotono netumuziikula netumuziika yekka kubanga jjukira mu ntalo baziika kiki kirindi tekyamutebenkeza jabir najjayo kitaawe obwo obujulizi butulaga nti bashuhada abamu basobola okubeera nti emibiri gyabwe miki naye tetugifuula mbeera nti bo tebakola ki tegivunda obujulizi obwo bwennyini hadisi ya jabir tulabyemu okuziikula kitaawe temuli bujulizi bulaga nti abafu baziikulwa kiro era tannyonnyodde bujulizi bulaga nti oyo aziikiddwa n'aziikulwa bamuddamu ne bamukola ki ne bamusaalira era temubadde bujulizi bulaga nti mwana wattwe baba bamuziikula okumutwala gye bagenda okumuziika baleeta amagi ne gayita ku kidduka wabula yali enkola y'abasahaba era eyo obusiraamu abo bashuhada tewali bujulizi bulaga nti jamii shuhada
bashuhada bonna tebavunda muki tebavunda mukaburi wabula Allah abamu abalekawo karama tandahum ngabawadde karama jebakola ki jebali. Sheikh Muhammad ibn Salih Uthaymin alayhi rahmatullah yanyumye kyafayo ekyo musajja kaburi ye jebasima baada 40 sana teyali shahid oluvannyuma lw'emyaka makumi ameka ana fawajadu juthatahu ne basanga omulambo gwe nga bwe baguteekayo nga bwe baguteddeyo olwaleero nga bwe guli baada 40 sana maalihiyatihi awamu n'ekirevu kye nga musabbagu bihina nga kyonna kijudde kijudde ina bamuyita ina ngekya a bwati yenyini ahsant bwekit nga bwe kiri nga bwe yateereddwayo eggulu naye baada 40 oluvannyuma lw'emyaka makumi ameka ana kyo kyali bunaiza kasim nga n'ekirevu kye kyennyini kwekiri nga kirimu ne ina ng'alina akawoowo la yujadu lahu nadiru fi lard nga teri kawoowo kakafaanana mu nsi bait tulifena oba mala okulaba omubiri gw'omuntu afaanana bw'ati ne bagenda ne beebuuza ku sheekha n'abagamba nti mumuzzeewo nga waabadde banga baali basima okuteekawo ebisenge n'abagamba mumuzzeewo nga wakoze ki nga waabadde oyo teyali shahid naye omubiri gwe muki mulamu mukaburi kitegereza Allah yamuwaaki karama omubiri gwe negukola ki negusigalawo nga muki nga mulamu. Sheikh Nasruddin Albani alayhi rahmatullah bwe yabuuzibwa ku kusigalawo kw'emibiri gy'abashuhada n'abatali bashuhada ng'oggyeko bannabbi ye yagamba bw'ati yagamba tewali bujulizi bulaga nti bashahidu bashuhada n'abamanyi n'abazinyi n'abakwata Qur'ani nti emibiri gyabwe gisigala mu kaburi nga miramu kuba yatuuka n'okugaa nti wahatha kad yarji ila tabiati lard yagaa nti ekisobola n'okudda eri obutonde bwaki bw'ettaka nga terisobola kuliirawo muki muntu n'asigala bw'atyo mu kaburi nga bwe bamutaddeyo nga bw'ali. Kati awo tewali bujulizi bugamba ti omuntu eyakwata Qur'an tavunda mu kaburi. Tewali bujulizi butuufu bulaga nti omwazinyi tavunda muki tavunda mu kaburi era tewali bujulizi bwa nkukunala nti shahid tavunda muki mu kaburi wabula abamu basobola mibiri gyabwe nekisigalawo karamata lahum nga Allah abawadde karama. Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti kullu ibni adam buli mwana adamu yenna yakuluhu turab ettaka limulya era ligenda mulya illa ajibu dhanab okujjako akagumba kana akasembayo akawula ekitundu ekyawansi n'ekitundu ekyawaki ekyawaggulu ako kote kaliibwa ttaka ne bw'okola oti tuli fenna illa ajibu dhanab kati akantu ako Allah subhanahu wa ta'ala kwagenda okusinziira okuzzaawo omuntu tuli fenna kwagenda okusinziira okuzzaawo muki mtu niweebaka mu ttaka emyaka n'emyaka lukumi n'avunda akokote kasitekavaawo wafiihi yurakab Allah kwagenda okutandikira okuzzaawo omuntu wallahu ala kulli shayhin qadiir newankubadde tekaliiwaako Allah asobola okuzzaawo omuntu naye bwatyo nabbi sallallahu alaihi wasallam bwanyonyola mu hadisi ya abi hurayra yagamba nti kullu ibni adam yaakuluhu turab buli mwana adamu ettaka limulya illa ajibu dhanab okujjako ako akawula ekitundu ekyawansi ne waggulu minhu khulq omuntu oyo mwagenda otandikira okutondebwa wafiihi yurakab era mwagenda otandikibwa okukola ki okuzibwa kukagumba ako Allah kwagenda okutandika agenda kutandika atya Allah agenda kutonyesa enkuba
akantu ako kameruke nga bw'olaba empeke bwe zikolaki bwe zimerukira mu ttaka nga Allah asinzira kantu ako akuzeewo. Mwali mulwaddeko tuli fenna, omuntu bw'agenda mu ddwaliro ne bamufunye omugongo okumukuba empiso ey'okukantu kano, batono nnyo abakola ki? Abawona. Allah yamanyi kiki kye yatonda n'amaanyi ge yateeka mu kantu ako. Abamanyi abamu baakagezesa abaali babuusabuusa fi sanaa ne bakaleeta fi lmukhtabar okukagezesa, ne baddira gaazi ne bookya obugumba bwonna ne busaanawo, bagenda okugyayo gaazi ali nga bali ku TV, ekyo baakikola buli ensi yonna eraba, bakakase nabbi kye yali ategeeze. Ne baleeta gaazi ne bakookya ne bookya ne bookya buli bugumba bwonna ne busaanawo okumala ebbanga lya ssaawa mukaaga, magumba gonna ne gasaanawo, akantu ako bagenda okumaliriza nga weekali. Tuli ffenna basiraamu, ekyo kyetukakasa nti okuzuukira maki? Kuzuukira mazima. N'olw'ensonga eyo nabbi sallallahu alaihi wasallam okugamba nti inna allaha harrama ala al-ard an taakula ajsaada al-anbiya, Allah yaziiza ku ttaka okubeera nga lirya emyoyo gya bannabbi. Ekyo kyeyawulidde ku baki? Ku bannabbi bokka. Abatali bannabbi Allah asobola okubeezaawo emibiri gyabwe karamatan lahum, nga Allah akibawadde buwinga baaba ki ng'abantu. So si nti olw'okuba akwata Qur'ani tavunda mu kaburi, so si nti omwaziinyi tagenda kuvunda mu ki? Mu kaburi. So sigamba nti yalwana entalo z'eddiini tagenda kuvunda. So sigamba nti abamanyi tebavunda mu kaburi zaabwe, la, kyeyawulidde ku bannabbi bokka. Abasigadde emibiri gyabwe givunda era gisobola okusigalawo olw'enkizo Allah gy'aba akoze ki? Gy'aba abawadde kabamaliriza okwaziina biidhinillahi ta'ala. Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nga tumaliriza tubadde tuli ku nsonga egamba nti abantu Allah subhanahu wa ta'ala baalekawo emibiri gyabwe nga bali mu kaburi. Abantu abasigala emibiri gyabwe nga giri mu kaburi nga miramu nga bwe giri be bannabbi bokka. Olwa hadisi ya Aws bin Aws, nabbi sallallahu alaihi wasallam yagambira nti inna allaha harrama ala al-ard an ta'kula ajsada al-anbiya, Allah yaziiza ku ttaka okubeera nga lirya emibiri gya bannabbi. Wa amma ghayruhum, abatali bannabbi bwe muli bashuhada n'abaakwata Qur'an, bwe muli n'abaziinyi, bwe muli n'abamanyi, bwe muli n'abo basiddiqin, abo ba ahlul ilm, baabaawukanamu olwawukana olunene oluyitirivu. Era hadisi ezajja nga ziboogerako kulluha munkara, zonna si ntuufu, zitamwa era teziriiyo, zirimu obunafu buki? Buyitirivu, obulaga nti omwaziinyi talivunda, obulaga nti omuntu akwata Qur'ani tavunda, n'obulaga nti bashuhada tebavunda. Hadisi yajja ng'eyogera ku bannabbi bokka. Wabulwa abo abaziinyi n'abakwata Qur'ani n'abantu abalala, Allah asobola okusigazaawo emibiri gyabwe karamatan lahum, olwa karama Allah gy'aba akoze ki? Gy'aba abawadde, na ekyo kyonga kyeyawulidde ku muntu. So si lwa nkizo gy'alina nti olw'okuba oli mwaziinyi tovunda, olw'okuba wakwata Qur'ani tovunda. Allah asobola okukikola n'akirekawo karama olw'ekitiibwa Allah kyaba akuwadde. Eyinza okuba ddiini obadde olimu wekwata nnyo ku mateeka ga Allah, obadde osoma nnyo Qur'ani, Allah n'asiima n'akuwa karama n'akukolera ekyo Allah n'akikuwa, omubiri gwo ne gusigala nga ki? Nga teguvunze. Tuli ffenna nga bwe twayogedde enkwatagana ey'omwoyo n'omubiri mu kaburi, tekitegeeza nti omuntu ono bw'asigalawo ng'omubiri gwe mulamu mu kaburi
kimujjako okubeera nti abuuzibwa tuli fenna, era tekitegeeza nti mukaburi gyali asaala nga nabbi sallallahu alaihi wasallam bwagambye nti wamarartu bimuusa wahuwa yusalli fi qabri la. Ebyo byeyawulidde ku baki? Ku bannabbi bokka. Nga era nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yagenda ng'agenda ku Isra wal Mi'raj fasalla bil anbiya, n'asaaza baki? N'asaaza bannabbi. Tuli fenna sallallahu alaihi wasallam. Kati ebimu byeyawulidde enkizo khususiya zabaki? Za bannabbi bokka, byeyawulidde ku bannabbi bokka alaihimu salatu wassalam. Amma ghayru al anbiya, abatali bannabbi, mibiri gyaffe gisaanawo ne givunda, ate era Allah agenda kutuzaawo ng'asinziira kagumba kali kennyonnyodde Allah ko kaalekawo mu kabuli ne wegiba myaka enkumi mmeka, ko tekavunda kasigalawo. Allah kwagenda okusinziira azzeewo omuntu abeere nga Allah subhanahu wa ta'ala atonyesa enkuba, abantu bameruke mu kaburi zaabwe nga boolaba ebimera abwe bimeruka nga biva muki? Biva mu ttaka. Bwatyo nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yakola ki? Bwe yayigiriza era bwe yasomesa. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa natubu ilaik. Omulundi ogujja eno tebadde tafsir, njagadde kulekawo kabanga okusobola okubeera nti twogerayogerako nammwe, naye ng'omulundi ogujja suura kiki? Suuratu Maryam biidhnillahi ta'ala. Mbasaba mujje n'obuwandiiko obuwandiika n'okumanya ebikwatagana ku suula eyo n'okugitegeera obulungi. Waba walina istifsar? Naam, faddal. Sebo ogambye nti Allah yakwata ab'omuliro? Naam. N'ab'omu jannah? Naam. Lwaki abantu batawaana okukola? Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti imalu mumukole, fakullu muyassaru lima khulika lahu, buli omu ayanguyizibwa ekyo Allah kyeyamutondera. Oluganda lugamba luti kyeyamutonderako. Allah akwanguyiza ekyo kyeyakukola ki? Kyeyakutonderako. Bwaba yakutondera mu bantu bamujjana, akwanguyiza emirimu gy'abantu bamujjana, n'ojja n'osaala. Tuli fenna, omuntu bw'aba asaala era olaba omuntu nga tasaalangira Allah yamutonda wa muliro. Sheikh Badru Ntege newoomukwata n'omugamba wali n'omugamba nti nga tuludde okulaba, jangu tugende tusaale, nga tasaala newoomutwala eri ku ttaapu wansi omuleka afunye wuzu neyebuzaabuza n'ayita wansi n'agenda nga tasadde. Kati nabbi kyeyali ategeeza nti mumukole, fakullu muyassaru lima khulika lahu, buli omu ayanguyizibwa ekyo Allah kyeyakola ki? Ogenda okulaba abantu bamulira nga banguyizibwa mirimu gy'aba mumuliro, mubasamize. Ogenda okulaba yabeere wa mama fiina. Tuli fenna, ogenda okulaba azimbye essabo deni bantu bawugira namu. Ogenda okulaba bw'azimba ennyumba asaliramu muntu. Ogenda okulaba yeeraguza laguza. Ogenda okulaba tasaala, yakola ki? Shiriki yenna buli kazambi konna tasaala, tafaayo. Ogenda okulaba nga era emirimu Allah amwanguyiza gy'abantu bamuki? Bamuliro. Obeera mu bubeezi awo ng'embeera ekyuseemu n'agamba nti oliko empewo zaabe wammwe, gendako ku bijja, Allah amwanguyiza ebyo by'abantu bamuki? Bamuliro. Bwatyo nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yali ategeeza. Nyambaako Ali kubanga oyagala na kusumagira wono soma moja kuterera. Naam. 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 Waliwo enjawulo y'okuvunda n'okunyigibwa kwa kaburi? Ebyanjawulo Sheikh, okunyigibwa nga wakatuukamu dhammatul qabr, ekiramuso kya kaburi nga wakatuukamu, nga we yanyiga Saad. Tuli fenna Saad ibn Abi Waqas oyo mbantu Saad ki? Saadi ki? Basaadi banji sawalu Saad ibn Maad ni Saad ibn Abi Waqas nino za Saad ibn Maad. Naam, Maad, Saad ibn Maad. Tuli fenna ekyo kiramuso kya kabuli okusikuvunda. Okusiku ki? Sikuvunda. Ekiramuso kunyiga neeta. Tuli fenna bas teri akibuka. Olaba yanyiga Saad ibn Maad sahaba wata tali sahaba, olaba egoba wakiwempe. Ekyo buli omu akirindirire, wabula buli muntu emunyiga okusinziira ku miki? Ku mirimu gye. Kati ekyo saagala munyenye na mitwe na kwesooza. Golola mumumanyi
areba adiru ntege sebana chita mumu manyi ngolo la wakwata buwati shekha adi la kwata buwati mungaro ulirotia ateba adiru ntege sebana chita wakwata mbuwati ulirotia katipuli omwege na muku watakuchi mumberai olimurongo falhamdulillah japu kwa tabulu nji ngo mtu shekha unuwana kwata mungaro tulifena kuganja gado kula ganti urukwata terukola ichi tizifa anagana tulifena na mabuza choyo ona sosa gamba chigambi kwa antifaza ngovia bagendo kumuja mutanai biji kwete kuna funda kukutu wale vatikani ilaba kakili shiba kubiri baba kubiri zo kubiri na vatava na shiba agara manyake shekhe mwucho kira kubiri mwucho chichano awaba teka mudagala baba kuma bukumi babu tebali mukabuli baba teka mukabuli ni baba teka mudagala ni baba teka muama sanyalazi ni baba labili labili chichi mulichisele na inja galo yofaza wa ungovia ujo muziki mutaka ngatoda deyo masanyalaza gamuwera mtrifina olabe dalala choga manti te yavundo lokuba gundi dalala nabia yugedde inna allah harrama ala al-ard anta afla jisad al-anbiya wa yunabbi wa yusinabbi litaki la ya akhil karim naam wa yusinichirala naam sheikh nisawo tubulire kutafsiri ya aye hiyo kutafsiri ya kutafsiri أو كالذي مر على قوية وهي قاوية على عروش وهي لنبي والله عيت بو زيد نمسهم يستمرون يقول عيت أو كالذي مر على قرية وهي قاوية على عروشها يأيت كتشارون غاتشو ناتشي أبان تباكيو تكارو تكولي ود قال أن يهي الله هذه بعد موتها عني بنا لبرا مسا قال أبان تبو نبا كولاتشي تشارو تشو ناتشي تكارو تكولي ود داكانتو bonna bafa daga aniba na aliba zukiza gaba mazukufa fa amatahu Allah mi'ata amin Allah namutte miyaka 10 nga muki thumma ba'athahu Allah namana akolachi namuzukiza eto na kinyumya na kyon manya na kisomesa we nalindaga abafe na kyogerero bakuki okulaga nami nalintandikira ddala Huzairu nabbi obasiki abagamba abayudaaya abagamba nti Huzairu mwana wani wa Allah ni mwogera ku waqalat alyahud Huzairu ibnullah ebaga nti nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yali anyumya okulaga nti Huzairu yali nabbi nga si mwana wa Katonda nabaga nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba hadisi ya Abi Hurairah qarasat an-namla nabiyya min al-anbiya insana fi yaruma nabbi kuba nabbi wa Allah nanyiga data ndiko zikola ki okuzokya zonna ne bazokya naga zonna muzokya tulifena fa awha Allah ilayhi Allah natu majali namuga nti an qarasat kan-namla rokuwe insana fi kulumi aharakta umma min al-umam tusabbihu Allah oyekeze bibinja byonanga bibadde bitendereza Allah sana fuzali mukutendereza Allah azokya kimanyi bulungi ne nabi Sulaiman oyesiye nabi yake yakasoko kogera ni sanaf walu nabi Sulaiman tulifena oyeyogera ki era weza mulaba nayogera nze yo fatabassama dhahikat min qawliha namwenya nauli dero kigambo kye sanaf قالوا يا نبي والله يتبع زيد او كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها نعم ايتيلا سيكا سينغو مونتو اتالي مسلام اكسابا قران يزيبون وكسامم سيكا جيكيري زيبو وابانو نيا هدايا اموي وملاقا وجولي زينو غينا انغو مسلمسا ومانيا يغالا هدايا كرونغام وابا يغالا استهزا كجيجا نكجيفولا لا فلا توطي تمكولاكي tomwa tulifina nani ikirarasi shekhe tutanga aziko ku Hamza okuba njimaiti yavu karama te yavu na karama echo nchinyonyote karama Allah yakimukolera sajja Hamza mukimanyi mulungi eba sajja abalwaniro buki obusiramu tata wa nabi Muhammadin sallallahu alaihi ninzi tabiyati wamu nga atibwa omukyala Hindu tulifena namujamu ekibumba naki
nga riwaya bwe zoogera, ebyafaayo ebya tafsi, ebya tarikh, n'akigaayo okulaga nti afudde wahshi eyatta Hamza, si bwe kiri? Naam, oyo Hamza ekyalisawo mubiri karama, mbaga ya Allah asobola okulekawo omuntu karama, oyinza okuba eddiini ye, yinza okuba obulungi bwe bwalina eri Allah, nga Allah waawa omuntu karama mu bulamu buno obwensi, nga we nanyumya kwaba omusilimu al khawlan, Allah nayanukula eddwazo, nga nabanyumiza ku Ibn Baz bwe yagabanga sene nga tezikola ki karama, ati Allah gyawadde omuntu woginyumiza Allah waakuggyako ekyengere kyo, wonyumya noganje baninze Allah yampa sirina muntu gwensabira dduwa n'atagaggawala, nga Allah abadde akikola ng'osaba, basi ngekyo Allah akisazaamu. Ebulaba nabatunda eddwa ne bazibaguzaa ku mirimu gyammwe ne babatambulamu aga walimu abo, ddwa zaabwe tezikola, babbi bubbi abo. Eyoluzaalo ya kanana oba oyagala shekhe yakukuuma 300, oba oyagala mwana kugenda Japan 400, ala ziriwo tezikola. Ebulaba baimaamu abaakulembera bonna tebaalaganga bantu nti babasomera ki? Babasomera dduwa. Bwe yajjanga n'omugaa nti njagala onsomere ku dduwa, nina ekizibu, oba mukyala wange yanobye ekyokulabiraku, ng'ajja emitaafu mu maaso agaa ti laala lagenda, wagendanga wamukubanga omugongo ng'awanika emikono olw'obutalaba, ng'akusomera dduwa nga Allah akikolera, naye nga takulaze nti yakikoze ki, kubanga ekyo abantu omu balina ne woofiisi seeka omusomi w'edduwa Kanyango Kayingo. Tusoma dduwa ki tekuba misi? Lwaki tosomera famire yonna n'ebeera ngagga? Ebintu ebimu mubiteekemu hikima. Seeka oyagaa nti asome dduwa Kayingo talemererwa dduwa, ataddewo ne woofiisi buli kimu akikolako famire ye yonna yonna ntereevu, n'abaana yo munyini mulimu abaavu, mulimu abalemereddwa okusoma, mulimu abalina ebizibu bisinga n'ebibyo, naye kennyini alina ebizibu. Awo agerawo olugero oluga nti omuganga teyeganga, tuli fenna. Kale ebimu ebyo si bituufu. Naam, bali tunaatera okumaliriza. Bilali yazze. Naam, waalaikum salaam. Kwataganako omwoyo nga guli eri Allah subhanahu wa ta'ala, yatonda emyoyo n'ayita Adamu alayhi salatu wassalam, aya gamba eti eyo njagala alastu birabbikum, la nioba tukisomye, njagala kubikula, njagala alastu birabbikum, aya tandika eti wa idh akhadha rabbuk mithaqa, bwetyo bwegamba min bani adam wa ashhadahum soko mpe aya malogisoma mbulambulukufuwayo, tuli fenna kati Allah ajuliza aleeta okujulira kw'emyoyo, wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum, emyoyo gyonna gyeddamu nekigamba qalu bala shahidina ala anfusina, gwe Allah waffe. Lifna ittakhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyatahum, naam yajja kumulonko sheikh kalima baada kalima, bantu bali bagala kuuliza tebali siba hafizu ngabu. Naam, wa ittakhadha rabbuka min bani adam, yukira Allah bi yaqwata min bani adam. Naam, min zuhurihim kumichi kumigongo jawe. Naam, dhurriyatahum wa ashhadahum, yaqwata najja ejje echi ezadde وأشهدهم على أنفسهم نعب جلزة الله نعب أبوزة ألست بربكم سينزة الله أمي قالوا بلى شهيدنا ومغام بفنان ناوي جولي جيبوي تابع رغين تجيبوي نغانز ساچا ترى تولي فنان ساقا رغين تجيبوي جيبوي زينغا ساچا وغيرا تواچا وغيرا فنان إيري لا الله تجلز akutte ku mugongo gwani gwa Adamu, ajja ku ki ezadde erigenda okuva ku ki ku mugongo gwa Adamu, fena nitukakasa nti Allah ye muki ye mutonzi waffe. Nawadde nnyonnyola enkwatagana z'omwoyo n'omubiri, tuli fena omubiri omwoyo gukwatagana gutya n'omubiri, nayogedde enkwatagana ezi, olukwatagana olusooka negamba olukwatagana olwokubiri ye nkwatagana y'omwoyo nga guli
mulubuto omoyo gukwataganye n'ekitonde ekiri mu butulwani wa mama wacho enkwatagana nimbagamba olukwatagana olwokusatu yenkwatagana y'omwoyo mu kiseera ekyokukola ki ekyokwebaka Allah gitujjamu Allahu yatawaffa al anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha nijyo giba gitafudde mu tulutwajo tulifina kakati Allah nga Allah wagambye nti fayumsiku lati kada alayha almaut akwate ejo Allah jatusiza kokufa najikwata Allah najisigaza nubanga webase mutulo nubanga tuzengulu wayursilu al-ukhra ila ajali musamma nijisigadde najita Allah ila ajali musamma jije jitukirize ki entuko yajo olukwatagana nimbagamba olukwatagana olulala nga jiri muki mukaburi omubiri n'omwoyo bibonerezebwa lumu si mubiri gwokka si mwoyo gwokka Allah abonereza omubiri n'omwoyo ate nga jjukira omubiri muki muvundu guvunze naye ka system kali ketwayogedde okyakajjukira okyakajjukira nam ebisagalo biteekemu nnyo magezi niŋŋamba olukwatagana olulala lwe lukwatagana mu kiseera ekyokukola ki ekyokuzuukira lugenda kubeera n'enkwatagana ate nga yanjawulo nga fena tuli mahshar tuli mu bbaliro omubiri ogwo gwolina si gwegugenda okuba si bwe gutugenda okuba tuli fena kati ezo enkwatagana ziri mmeka taano bwe tuli watufunye obudde nga tumaliriza tafusiri nga bwe tutambula nga Allah atuwadde obulamu tulisoma ku mwoyo mwoyo kyeki enkwatagana ezo okuzigaziya mu bulambulukufu bwazo y'omwoyo bwe guvaamu gugenda wa kubanga abamanyi baayogera obutuuliro bw'omwoyo ebifo 15 gyegulaga abaffe gubeera mu jjana lifena abaffe gubeera abamu bagamba emyoyo gy'abakkiriza ala yaminu rahman giri kusaidi yaddo yaani ya Allah nga bagamba nti emyoyo gy'abakaafu ala abwabi jahannam gibeerawo ku miryango gya jahannam abo ne bagamba gibeera hadara almaut la ilaha illallah katukomawo ezo enkwatagana mmeka ez'omwoyo n'omuki n'omubiri zetunyonyodde mu bigambo ebyo n'olwensonga eyo ebikwatagana n'omwoyo n'omubiri min al umur al ghaibiya muntu bwafa nga bwe tusomye hadisi ya aus inna allaha harama ala al ard an taakula ajisada al anbiya Allah yaziiza ku mibiri okubeera nga girya manya ettaka okubeera nga lirya emyoyo gy'abaki gy'abanabi naam asembayo ikaafu gusembayo naam ila al qadar hadisi mfu nafu naam nkimaze naam wa alaykum salaam hadisi iyo nafunga iyo tulifena naam kuba kakati Allah soko buze agambye ki esingako awo besingako obunafu okutegeera biidhinillahi taala tusabe Allah tutuse tulabe okutegeera kwe tunaategeera nga kitegeere kisi tulabe Allah tutuse tulabe okutegeera kwe tunaakola ki kwe tunaategeera tuli fenna ebyo ebimu temubibuuza nnyo muntu ajja kuba ategeera era obulamu bwe bugenda kubeera bulala kitegeeza agenda kubeera n'okutegeera kwaki kwanjawulo nga taliimu kuno byakwewunza kubanga abantu bagenda kuyimirira mu bbaliro teri agenda kugwa nga bajaasi ba UPDF nga bali mu layini mutera obalaba nga bagwa bali mu layini oli n'agwa ne bamukola ki teri ajja kugwa nti akooye obwongo bunafi emyaka gye tugenda okuyimirira gyojja okuyimirira kitegeeza obwongo bugenda kuba bwaki nga n'emibiri si gyegyo gye tulina
era abali babasuuliddwa mu jahannam tusaba Allah atukingiriza jahannam kulama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha agenda tekako omubiri omulala liyadhuku ladhab basobole okuwulira ebiki ebibonerezo hadisi eri egambye teri kikyusa kadali okujja kudduwa omuntu ne waba asabye n'asaba nti Allah akyuse ategeera atya nti Allah akyusiza osabye Allah nsaba mpa obuwangazi obuki naye bwe obumpi obumanyi saba Allah mpa obuwangazi obuwanvu obumpi bwe obumanyi ye waba akwongezza otegeera otya kyakwongezza hadisi yo nga nnafu naye amakulu gaayo maki malungi tuli fenna kati gwe saba Allah sigale bimulekere Allah naye ekyo ga hadisi nga yo hadisi yo nnafu ega teri kikyusa mukadari okujjako ki okujjao dduwa hadisi nnafu eyo naye abantu bagyesembesa nnyo naddala ku mulyango gwa kadari eyo kadari temugiyingiramu teri ayingira mu mulyango gwa kadari n'avaamu nga mukkiriza mugwerekereze buli omu agumiinkirize ku ekyo Allah kyeyamugerera gwaliwo kitegeddeyo nti Allah ayinza n'okuwa omuntu obwavu naye nga abumuwadde kuuma imaani ye nga kyekikuwesinga Allah kyekyo ate era olinaamuwa obugagga ngaera Allah yagadde kuuma ki imaani ye musajja waaba talina ssente ate aba tasobola na kusaala abo gye bali nga ye waayagola tasaala naga nesola nzitadde n'asiiba mu nsaasi naye nga bw'aba naza ate bw'ategeerani Allah ayina emberamu omwavu nga bw'aba tazina lw'ategeera Allah era ogenda okulaba omuntu bamuwa emitwalo wano 10 ku masijidi nga musaaze n'abula nibaga gundi yalagawa ti tojjukira 10 lijja kumala kola ki adde basi mulimu kati buli omu agumiinkirize mu mbeera gy'akola ki Allah mwenkanya okubeezaawo bwenkanya bwa Allah sikubonyaabonya ebyo mbigezo talabe Allah kyobulaba Allah wayitiriza okuwa emaali ate aba ayagala kuyitiriza Allah kuteekako buvunaanyizibwa bwabaganda bwe baki basiraamu osobole obakola ki okubayamba naye ate omuntu alina ssente ate tamanyi kyengeri ekyo kya Allah buli wakuwa emaali ayagala akuteerewo ate omulyango okugenda okuyamba ayitiriza ebizibu by'abaganda babaki obayambe osobole okuyingira ejjana naye gwe ate olabanga bakugamba neyo leeta omutwalo Allah yakusitula ngureeta etaano ayina olabanga abakubonyaabonya Allah olwakuggulirawo okusaddaako okwo kyovaolaba omuntu asaddaako okusinziira ku buki kubusobozi bwe nani tetwenkana ffenna abali wano ni wano masjidi tuba tuwaayo abantu balaga nti tukola ki twenkana kinusu kinusu lukumi kinusu lukumi naye oyagala okukakasa nti tetwenkana tufulume ebweru olaba abagenda ekibuli nga sheekhe wange oli oyo obbino olaba abadda eka eki eno mbagaga wamuwa emuyenga tetukola ki olaba abazigira bati ezawaggulu abadda mukatanga tetwenkana bwe tubanga tetwenkana bwe tutyo ne mukuwaayo bannaaye temukikolanga netwenkanira mu binusu bigambo byange bikomyawo wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu eddala sayibombo mbuuze ekibuzo sheekhe marijani n'abalala